Jose Chameleon avudde mu kuimba nadda mu kuvuma Bobi Wine. Fiifi da Queen na Atabuse baby nombi kuletedde embeera ya palaso mu ddwaliro jino jikuletedde ojukira abayimbi biwaga nti owunya Bruno Kebe yayamba bannange bamwekokole embeera mwe baliimbyo kamala atengane president wuna woni nze ensi yonna byonna mbikuletedde bachala ba musajja mukuru urasa balwanye bibi no mbikuletedde mukwano gwange bibi no byonna mbikuletedde naye nga mauliye manji getu ino unako lwalero malayo video eno mukwano gwange ogenda kuba oganyulwamu nkujukiza okubanga ogenda maso nokubanga subscribe nga channel yafe wa video yafe like muganda wange nkwebaza konyo kwebaliza ddala gwe munna Uganda wena josinzira okubanga owatanya mukama Katonda kwe byosinga okubanga oyagala tutandikide wano unako lwalero tutandise n'omukyala Spice Diana munanga ino omwana gwe bamuleetedde omwana mukwano gwange nga ayina ekirwadde ky'omutima yeetaaga buyambi yeetaaga kasente ogenda maaso n'okubanga bamulongoosa ntegedde koko nti yeetaaga sente eziri eyo mu ddoola 10,000 okutuuka mu 10,000 kale nno buli muntu yenna muzira kisa asobola okugenda maaso n'okubanga ayambako mwana mulenzi ono osobola okugenda maaso n'okubanga odonetinga bambi n'oteeka ya akasente ne Spice Diana abeegayiridde era abasaba mwenna abasobola osobola okuteeka ku namba z'essimu ezo eziri awo n'otaasa omwana w'eggwanga naye n'asimattuka embeera neeyagala ng'abaana ababo baba abalala byebiva sayidi eyo bwe tuba nga tuvuddeko eyo bannange pulezidenti wa Russia atamye Vladimir Putin agenze maaso n'okubanga akakasa akawungeezi ka leero nti mukwano gwange amine kiri ekikeseza jjo nti awoninga ensi zonna ezigenda maaso n'okubanga zeyingiza mu lutalo lwa Ukraine gyali mugenda maaso n'okubanga akuba abaayo n'agamba nti ngenda kutuusaako ensi kye mutalabangako ngenda kukuba ensi mwenna abagamba mutwalayo ebyokulwanyisa muyambako Ukraine ensi egenda kulaba kyetalabangako akasajja kakaaye kawoninze ensi jukira kayina omuko ogw'obutwa kayina nukiriya akasajja kasobola okukola ekyobugwagwa ne kagenda kasaanyaawo ensi njagala okutegeeza omuntu alina nukiriya muganda wange mumugenda nga kompola wabula kawoninze ensi oluvannyuma lw'okuba munnange ebifo ebyenjawulo bwe tuba nga tuvuddeko e Russia tugenda wa Pulezidenti Museveni waliwo komediyani eyatibwa Dr. T. Amale yapostinze ekifaananyi ekyo nga Pulezidenti Museveni ava mu State House ne Paul Kagame pulezidenti wa Rwanda n'agamba oba aba NUP muli luddawa endagamuntu tezasobola batuusa mu State House yakirese engeri ya kujereegerera engeri ya kumanyiira nti endagamuntu nga tezabayamba batuusa mu kifaawo kale singa mu muliwo ba Facebook in-laws muganda wange ne batandika omuwa 1212 bamuvumye obaoli obyo tutasobola teeka wano binjo kamala bwe tuba nga tuvuddeko eyo mujjukira abaana Bruno Kere yagamba nti ayamba abaana abo baava mu yolesa ekitone nga eŋŋombe yasinga okukwata ye yamuwonya abaana bano Bruno Kere abatwala n'ategeeza nti agenda kuba abayambako bakulaakulanye ebitone byabwe kariya zaabwe wabula we tuwogerya mu kiseera kino abaana bano balaajanira gye bali bagamba amawuli agava sayidi eyo gagamba nti baabagobye ne mu nnyumba Bruno Kere takyalina kyabayamba n'amasimu takwata ebyo bye biva sayidi zeeyo wabula Bruno Kere wandizeeyo n'odduukirira abaana bano daba embeera abaana mwe bali ate nga gwe abaleeta e Kampala bo bagamba Bruno Kere yabaleeta e Kampala n'olwekyo kyandibadde ky'amakulu n'abayambako mu komenti z'abantu bagenze maaso n'okubanga munnange banenya Bruno Kere dwaki abaana babaleeta e Kampala ate n'obasuulawo busuuzi kale bali sayidi eyo
akayumba ke kongabu kalaba na kumiranga na biwobe basaba Bruno ke waki ya demu haba jukire wabula na amasimu Bruno ke tachakwa atirako dala biebidi saidi yeyo nyenda kuba mbatwala mauli ya amalala amalala gamze iluasa neba chalabe okuli omupia kosane Angel guya yanjula mubutongole Angel yechanga na tambula na agenda wabula luvanyuma lw'ogenda omugagga si muntu Lwasa yayingizawo namba giyaita UBL UBL ye mukyalo omupya munnange kakati we twogerera nga Angela oba Angel ayagala kudda wa Lwasa Lwasa agamba nateekawo dda UBL kapyata mvuga kanamba oyo gw'olabaawo munnange ye mukyalo omupya Lwasa yagambye sidda jennava awapana sidda mabega Angel genda sichaina chenkwetaza biebiva saidi yomugaga Lwasa ebintu omukyala ayagala kudda Lwasa agamba genda nakutegezezaako mukwano gwange nga tuvuddeyo nti palaso mune yabadde agenze okumukola oboolyawo sajale esembayo wabula abasawo baamutegezeza nti agenda abeerera ddala bulungi n'akakasa abawagizi we nti anaatera okubanga akomawo ku stage munnomoye nga bulijjo palaso baganda be bayitiddeko mu ddwaliro omugana ng'okubanga bamucekingako kuli Dr. Jose Chameleon ne pala ne wizomanizo wabula oluvannyuma lw'ebyo bagenze ku Facebook zaabwe ne batekayo ebigambo bino wizomanizo agambe get away soon brother the devil is trying to sabotage your time nti sitani agezako kuingia akaseerako na yefe tuli ba mayanja family tubimalanga Jose Chameleon agambi all will be well love you brother kings are kings aba kabaka baba kabaka prayer for you palaso Jose Chameleon family bwetyo emubeeredde mu muganda wange bwetubanga tuvako side eyo still nga tuchali ku Dr. Jose Chameleon sasa simba omunene Dr. Tageja Takoga yalumbye Bobi Wine wali ku birthday ya General Muhoozi mukwano gwange yagenze maso n'okubanga ali obuuka nga gamba ye takyagala kumanya bya bufuzi Bobi Wine yani tayagala na kumanya ye mikwano gye Muhoozi ne Toyota muganda wange yagenze maso n'okubanga ali obuuka wabula njagala okujjukiza ina show e South Africa banna South Africa banna Uganda nga basinziireyo bamugambe tolinyayo ekigere togeza n'osembera nayo njagala okutegeeza nti ebigambo bigendedde ddala n'okuba maaso n'okubanga bikaawa Chameleon bamugobe South Africa wabula aliwo posti efulumya gye nkuleetedde olabeko gwe munna Uganda posti egamba etya egamba nti Dr. Jose Chameleon mbu bamugobye South Africa abaffe dwaki temubaako akugamba oli agambe nti oyo rubbish okumugobe South Africa ako katono nnyo Jose Chameleon munnange okujja South Africa okuyimbira abantu ebibiri emyaka 25 tosobola kuzanyira ku brandi efaanana bwetyo ne bagamba nti munnange tajja kujja yeeyo oba mwagala oba temwagala mubireke tubadde tukyali awo ku posti yemu omukyala Fiifi da Queen naye najjayo agenze mu comment section wali mukwano gwange n'alyoka atekayo obubaka nagamba bannange tuyige ebyobufuzi ebyekisajja kikulu at least omuntu tuwandibaddeawo kanji kusomere yeno nawe osobola okugenda maaso n'ogisoma ebimu Fiifi da Queen agambye bw'ati buli bali kubyabwe mukwano gwange agambye nti ebyobufuzi ebyekisajja kikulu bano abagamba nti kamyo tagende South Africa mukwano gwange battira promoter ticket atenga Jose Chameleon bali bamuwako da deposit no Rachel ebintu babijemo feeling yanawunzikanga agamba nze ndi team kamerikwezi kakati munnange Fiifi da Queen agamba kyandibadde kirungi na kutandikozanya ebyobufuzi ebyekisajja kikulu nga tebiri mu mpalana na feelings bweba ndongo tukube ndongo awunzikanga bagamba ye team kamerikwezi saba mukama Katonda Dunda Gruden abankumire mubere bulungi mikwano gyange
mweraba ajukizo kubanga musubscribinga channel yafe wane video yafe like era bulungi weraba.